njavu. Jevale konyavu. Kare njavu nawe jevale kuhu. Ngole jino umana. Mama, Rebeka jingo ndale no umano ya njisho kuhu vila kuhu. Uwe wawo, kakati ya umano ono, alimu miyake emeka. Emeka isatu mechitu ndi. E chintu chine chokumbu ketamanyo, china mutandika wabanga chi. Tutambi sama mwazi ni, kati ya wezo jwa miezi jiri inga jigenda mwena. Na yeye pamba beko. Nenge za soko nenda kamira sana ranga mba bitambo bogulira kabantu abakuru. Kwa mala mama nina tugamba anti bitambo. Kwa kugamba nenti okukugulya no bantu abalala ntia. Nenti gaza obuye nchini. Kati nenda za soko banda giya ke tukungo lyo ne banda giya ko muzimu ni. Yampa ako ni dagala msao uji yampa ako ya kuwa dagala chi kuri mwandu wa narasawa wa msoga jena genda limuchara msoga limuchara msoga ni inga nasundi uwe ni mwende yeru wero kati wagenda kia msoga ni wakuwa ako kudagala yampa ako kudagala ni mtuwe kama huzigo yampa no mtu mungu mtu yefanga ye basi ogutuwe kawa Nkatuwe kwa hiyo mtuwe nga yeva si mga namiro Akala niteka mkamana akola china avea nafu Na yewe beka jingo mwane laka antukavamu mwana naga ya manyo Okuba kwe yeva si kavumi sana nga yeva si omwana avaga ya manyo Nsaba kubu za mkwano, tata omwano yowali Wali rafuwe kweda kutuwa sindi kwe odi yanga yesindi kwa hivyo ime namba te tuinasha kukula Mindi kayo. Yata inachachi manyiko wade. Katuwetu wa agenda. Nga mulazewa. Nga ya katani ikiriza. Na agenda ko na gamba. Mwana nga ikirizo kune kutamanyo. Na agenda ko yonusawo. Na agenda yonamu gamba. Omano na alikebe nte vichambo. Evichambo. Mwani evitega. Biva wa mwari omuntu yali asera. Kati kwe kumugamba na gamba na ye zade yote agaka kadeka mune chitu nishikoleki kubi mugeko kati kwe kukuma ona nga madhigo zo mtadja gangambi chide kubanga the first time ogenda kumba sawezi mama nte ogenda yoro umana wakubanga anta wanyanyo ye na gamba kani ndeko nange mwenye uzi inagiri da ba mugamba ito chinchini na inga baga laka kadeka mune chitu ndu Umwana umutoyo katinge bitambo biri wa tata we biri wamwe waka ya mugamba biri wabu nange bwe nagende obusoga ne baganda ebintu biri wabwe na ebintu ebyo kati byasigalira mu bbanga kati naye babisindika bikole kinoonya omwana olwani abisindika yamubagamba ya tutugamba nti engeri yebba wange takulidde nnyo mu kifo ewaabwe tata we okugaba yafa kati babisindikira ye kati mbu babimusindikira ye ne mugamba munnange noonya mwana wange kola ki ona naye Rebeka jimwana wange oba wakataasa kiri nali naakamutaasa nti jjajja wayagala musikira tukimaliriza bwe navaawo ne ŋŋenda era mu basawa ne Buganda ne ŋŋenda ow'omusajja n'aŋŋamba mpereze wamwe ze zibanja gula olubugo ne ngula olubugo bwe nagula olubugo nkisimanyiye empereze zibanja ziri zweri ne bansi omusajja n'ansiba olubugo ne bampa akanda akaganda ofewaffe tukayita kasoga Rebeka jingo omwana tulinga otwamugamba nti yongulira ddala n'aŋŋamba muteeke mukono omusenyu Kati yayongerera ddala. Kati kambuze omwana ono ye yasikira jjajjaawe. Ye yasikira jjajjaawe omusajja. Kusaidi ya taatawe. Kusaidi ya taatawe kubanga rupeyo yali asikidde naye n'azaala abalongo. Kati obusika ne bumuvaako n'akaaba nnyo ng'ekintu kimutawanyi nekigonjola ne kiggwa. Nekimala era bw'agira bw'ati amubiikamu kkooti olubugolo n'ekkanzu n'effumu n'amuwa. Kakati ekyo kimala kiwedde atutte n'ebbanga nga tekiddanga nakuddanga kubawe twakitereeza ate ne tutandiika kyamanyi ate maama bwe bwobuulirako omuntu nga bw'omanyi ensi aga ebyo bitambo oyo agenda kusera oba otona okutya maama kitegeera Rebeka jingo n'omwana okaaba mukwano njagala ogume owulidde maama wange
Iyo tachimanyi kwa agamba, iyo nge jata kulibeyo, tuwa gani mchana, tuvuza ye jajia ya sigala o jajia mchana. Na agamba yange, sige manyi kwa wanu mchika, ni eto manya muna ye, ngeri ya tinto ye, devye danange na jabu mzikufumiro. Mii nzo kufo bali yari huo, bali ki gwe vichu, weyakomu. Taina yoda ganda be bayo gira kukuna ye, nabo? Baganda benga baina, family ya obwe eki. Iswande ji baganda kaba labari busi ya banji ya babari kaba anapisati katitata angali wo ajie mchala lia uoburi ini omulala kiviriji ajie no wei nakaseta penga omulala ajie no nakaseta katine tutu sira katine lewe tukubidoko senano tumugaa senga tukoze tutia tutu zendi wa sala mjie mchala mkaturi tujie timpole tutu musavireko kati nini nime sana ngamba sana ndio bali nkubire simu banda gili abantu bala gili ebagala kule gili okwa bantu ne baona ndase nsaba kubuza mama mwana one bwatani ko kumeke tama nnyo chichi cha baulira bachi chola bachi akole ekirala atandi sanga ali mukulie mmeri ngo mtaine chibu chai mukulia mukamwa na atandi ko kumeke tana ngasala na ngasala kati bwo mugamba ko no mugamba karungi karungi ndeka mukambwe nnyo ekitegeeza alina ekimwambala kirabika kati oba tugamba nti tumusemberera nnyo olusi bw'aba ameketa amanyi mbu alinza enaku oba okutuluma naffe ne bitukwata ekibeerawo kiro wokka oba n'emisana emisana bw'aba yeebase era aga meketa era ameketa n'ekiro ameketa ekiro ameketa paka obudde bwe bukya cheke paka angali mukumeke tamani na yaba tayogera arata yogera abera mukumeke tamani tasi tukatatambula tasi tukatatambula bwo muzuku tano muzuku tabulundi kajako gendo kole susu ata mumbera zenda buli jono mukala ati omeke tamani na za mama misigenda kudda mukumeke tamani e baba onye ka muddagala e baba na yabi koye Tanche ya kamuda galarika wa Msaba unzijukize mu katono Msaba mburi ya kudagala liyo koze sezako Wako sako chinachi Banda giri lo msenyu Msenyu Nebanda giri lo chikongo lilo Nebanda giri lo mzingo lilo Nebanda giri lo obulo Nebanda giri Nebanda ako nebidagala antiteke mweza bombo Mugula Nenateko Nili dana kati nile wampe busogo omutugwo ngunya naye sigumanyi ne wakuba gunya nnyo ogunyanga wona awulira obubi ogwo gumuteeka yo ekiro n'agwezizika emitwetwe aha ne bandagira ne ku kibiriiki okikoleeza n'okola otya baŋŋamba nti tweteyo buteesi miranamiro giyeebaakakibeereyo owali kyokola kirala nina kyenkola kirala bukyanga okikola takyusanga nakuwadde bwokola eddagala oba ng'omugambye nti banayongeramu oba alina okube oba ewaabwe balinayo kasubi gy'alina okutuulamu omwana oyo sigirabangako okubanga ne bwe twatuuka nga ejjajjawo abanja twagenda ew'omukulu w'ekika wuyo eyafa mukulu kawooya ne tugendayo bwe twatuuka naye yali akaddiye nnyo yaleeta bibbo by'abalongo beyaleeta tebalinayo wadde akasiisira wadde akaki omukulu abalongo yabamaliriza bulungi taata taata abalongo teyabamaliriza olw'ensonga nti mbu bwe bazaala abalongo simanyi oba yali safari nga sinajja kati bw'abeera n'abalongo abo na omukazi n'azaala abalongo bwe yazaala abalongo omu n'abuuka taata w'omuwala n'agenda n'aziika omwana wa ebukojja ebukojja katono n'abagamba lwaffe mumanyi lwaki mwaziisa omwana ate saawa zibadde zikya lwaki muziisaawo omwana maama nze kati bano kwe kumuziisa
omukuru w'ekitanga akyaliwe n'agamba oweetagala agenda kujjayo omwana n'amuwaako ebidagala n'anaaba. Omusajja oyo omukulu waaziikidde omwana ate nga musajja mukulu muze ate nga saate zinnatuuka wadde tegunnazira. Oweetagala mwana oyo, mwana oyo ajja babanja bennyini bakole ki? Bamuleete. Bamuleete. Naye nga yali akakasa abaana baali babe. Munnange simanyi kubanga ne kato yajjako wafuwani eno n'abeerawokko kati tebamanyi kubanga n'abakulu bennyini baagamba. Fe tukakasa oba abaana baawo kubanga omuntu ayinza kukwata bukwasi mwana n'agenda n'aziika ddala ng'abaana babo n'agenda n'aziika abalongo ne batakucyokoza ate ne batabika eno wakfe. Kambuuzo basiraamu. Nedda bakatuli ki? Lwaki omwana bamuziikira? Lwaki bamuziikira wo ng'alina ewaabwe? Ow'omuwala bo bagundi batabuliiki? Kitegedde. Bo batabuliiki. Tegeeza omwana olwabuuka ati ne bamuziikirawo. Ne bamuziikirawo. Ate famire eno yeeno ne batagigamba? Ne batagigamba ne taata w'omwana agenda otuuka nti omwana aliwa nti ffe tumaze okuziika. Nga bw'omanyi nti yali akyali naye muvubuka amanyi abavubuka naye n'abivaako. Kati ndowooza embeera emufunzaamu agamugamba nti genda okimeyo omwana wo gye bamuziika ku bijja ebukojja bali ku lusalosalo. Agenda gyali ngamugamba mwate omuyitata bamwana baamuteekako ki? Eddagala. Ebintu. Naye n'amuleka omukulu w'ekika n'amukola ki n'amuwaako. Kati ono bwe yatandika okukaaba nga ali bwenkugamba nti bwe yasikira kitaawe. Nga tumanyi byebyo ebyaki omwana. Ne tugenda omusajja ono asiba abalongo, waliwo omusajja mukulu asiba abalongo ebyo yali eyo saidi za Mmonde. Ne tugenda n'agamba ono jjajjawe yamubanja lukengu. Ayagala busika gwe wafuuka Ssaalongo. Mumusumikira omwana. Okumusumikira omwana n'ateeza abadde taddangamu okuva omwaka guli nga talina buzibu naye nga azze okuka n'akaaba ne yeekanga. Kati ne baŋŋamba nti mwawule oyo kati sezaalawo obulimi mwawule. Mwawule n'amabeere n'agejjako. Obaaba. Kale mukwano katugendeko mbawuliriza abaffe naye beera omukazi omugumu. Tebana n'atugamba kye tujja okukola. Kale nnyabo. Kijja kuggwa. Wulidde mukwano? Kansabe Mukama. Mukama tasobola kwerabira. Yennyabo. Kale mukwano beera bulungi. Kale neyanze okunsibirako. Nkale muneemaama Kasujja azaala abengeye. Kale munange. Nkale. Ng'owuliriza Vita Zamechinta buli ky'omuziki maama bwatyo bw'akunnyonnyodde bye mbadde neetaaga naawe owulire ate era otegeere. Kati nkomyewo gy'oli. Tukoze tutya? Tutandikirewa? Tuyinza kumuwa ddagala kikubanga bye baali bamugambyeko abikugambye omusenyu, ekikongoliro, omuzingoonyo, obulo. Amunazizako olweza n'ebbombo biki ebyo byonna atabudde amunaziza naye poteya. Bamuwako n'omuggo n'agwezezeka poteya. Kaakati tutandikirewa baana ba mama. Manyi muli bakugu, muli bamanyi. Azaala abengeye. Tumuyambeko, tumujje ku ddaala kwali, agendeko ku ddaala eddala. Okwogera kuba kwaffe, okukola kuba kukwo mama w'abengeye. Era ya Beats FM mukwano kwange tugenda kuba tukwasaganya omukyalo oyo alina omwana, mwana amekita amannyo. Siku makya si misana naye ekiro kyonna. Mwana ono alina emyaka 3 n'ekitundu. Omukyalo ono mukyala Musoga baamuwaako omuti okuva e Busoga eyo n'agumuzizi ka tegulina kye gwakola. Baamuwaako ku ddagala okuva e Busoga talina kye lyakola. Yagendako mu basawo b'ekinnansi ssente ze ne bazibba. Tewali kye baamukolera. Baamulimba ne bamuseraasera omwana teyakyukako yadde naki n'ekimu. Yakozesaako ku ddagala lino wammanga ebyo nno si bigambo byange bibadde bigambo bye. Yakozesa baamuwaako ku musenyu agumuyiweyo agugaaye bigaana. Yakozesaako ku kikongoliro kya kasooli ne bigaana. Yakozesaako ku muzingoonyo ne bigaana. Yagezaako ku bulo ne bigaana. Yatabula eddagala ery'okunaaba nga bw'omanyi nti omuntu atabula olweza n'ebbombo kayaayana nabbugira na mirembe biki byonna. Mukyala Musoga naye yafumbirwa mu Buganda, yafumbirwa mukyala omwami Muganda wange ye. Naye agamba nti mu famire y'omwami ono teyakulirayo nnyo. Yagendayo bukulu. Kitegeera naye yayogerako ne basenga b'abaana nti n'amakya g'olwaleero ayogedde ne senga w'omwana we. N'amugamba omwana muleete tumusabire. Sigamba nti tayogera n'aba famire, ayogera nabo. Ekyasooka ono omukulu taata w'omwana ye yali omusika wa kitaabwe. Bwe yafuuka Ssaalongo ekifundikwa alina kita. Ekifundikwa nga kiragira balina kiwa mutabani we. Omwana we yali akyankalanye, yali akyankalanye, yali akyankalanye. Mpaka
paka libamu wechifundi kwa nebamu sumikida omichala nyonyo denti okupa libamu gama nika dona afuse sezala u nobu lili swiri na mwaula na mabere naga mujako inando za wakaba muita na mzei echo nechigu wama na teada mukaba teada mukufuna buzibu teada mukoroche wabula ateka tiechibalu seo chakumeke tamanyo mukasu watu buligwa gamba gamba oh muli basezi haro basezi hulululu hulululu atiano okutia na yu mwami taina chiamanyi agambe wawe te wali chintu ya denet ya gendo kulabo mkulu wechika mkulu wechika ya jiyo bibubi ya balungu chechoka teyalaba yoka sisira teyalaba yo chintu wa denetimu alumwa ya mwana wamu ya kabu hati gwalida mbuzi za kubi ya balungu ngeza kwa kunyonyolo mtu ya katue yungako ila ngeza kwa kunyonyolo mtu atesafua ategere tulirudawa ya geza kwa ku mwami we mgeza kwa mbuzi umwami kuchia balungu na nyonyola nti abalongo bano msajja teyabamala olwe nsonga nti omuwala gwe yabazaalamu omulongo mbwe yabuuka bamuziika waabwe ekyebuuzibwa omuntu omukulu ne mutabikira taata wa mwana ne mutabikira kika kya mwana kukwata mwana oyo mumuddize mu kika mwene mumuziika awo nga waliwo akabuuza era omukulu w'ekika ky'abano n'amugamba togeza n'oziikula omwana oyo lwaki jajja w'omwana teyatugambye kale gw'oli safari yandi tugambye ne tukima omulambo gwaffe omwana oyo bwaba bwe babeera baffe erya ddala ebyo bikyali awo obulongo taali awo naye nekyo saagala nnyo tukyekuuseeko nti kyekireetedde omwana ono okumeketa amannyo I don't think so ebyo byandibadde bitawaanya taata taata w'omwana era jajja omukulu w'ekika yagamba mutabani w'ono nti baleke omwana oyo mwenyini ajja bba kyankalanya abagambe muntwale ewaffe ekyo nakyo nkimanyiiko so ndowooza ekyabalongo tekiriimu nsaba tutunulire okumeketa kw'amannyo okw'omwana ono kusirise kutya nkimanyi abasinga obungi abapya abakanneeyungako mwandyagadde otuwa ennamba z'essimu nedda temutuwa gamba omukadde akuyigirize ewa Becky bakola batya tebagabirayo nnamba z'abasawo kubanga tuwa bakowa ne kiba tuyisiza mu chechinje tebazigaba je tuwako mawala so eyetegeso kujituwa nsaba n'okuwombeefu bambi totuwa naye osobola okutulagirira eddagala ly'omanyi gwe limulagirire maama w'abalenge ye ye agenda alinoonye alyekolere ye ng'omuntu aleme kwekwasa kuba mu mbozi eyo nanga bw'ogiwulidde yeekwasa abasawo gye yasookera nti baakola ki bamubba kati ate bwe kidda ne wano ajja kuba tafunye enjawulo ye enjawulo yokka ffe gye tulina neyanziza nnyo neyanzeege sunlight two in one all the freshmen yatutuusaako akaseera kaffe kano kennyini kennyini era nkusaba gwomulizange nkusaba oteese naffe tutunuulire eky'okumeketa kw'amannyo omwana ono tuyinza kumuyamba tutya ekintu kino kirekeraawo maama w'omwana ngenda kukugamba bino wammanga nti mu byonna bye twogera nkusaba osengejje okwogera kuba kwaffe okukola kuba kukwo ate tosuubira mwana wo kuwona mu nnaku bbiri obulwadde bwangu w'okujja naye okugenda bulwawo butwala akabanga butwala akaseera nze sigenda kugamba nti omwana wo agenda kuwonera mu wiiki emu nedda naye kinaava mu kunyiikirakwo onyiikidde otya n'okukkiriza